Baby, sweetheart. Mama Leti. Mama Leticia. Wangi mkwano. Mbadde sawa kasimu kangaako, kanamba kangaako. Mpaka simu kangaako. Ha, yep. Ye asuzeeko omuliro. Wagitadde side. Eri awo ku wardrobe waggulu. Amasannyalaze gagenze ne gagenda, sirowooza nti nagitaddeko omuliro. Njagala kukubira ku Jimmy. Bwana Jimmy. Kyavuga. Nkaddiye. Ndabika nze neeyogeza ne Maama Leticia. Wasuze otya Bwana Jimmy? Nkugambe nti era bulungi bwe nti ompola. Otuuseewo ku mulimu? Ngenda kuyitirako awo, Bano ekigozi omuwuliza abeerayo ewaba ku dduuka. Ndowooza era olwaleero mpitirewo nawo. Ngenda kuyitirako awo, then ngendeko ewa Kigozi. Ngendeko ewa Kigozi. Aha. Bwe naava awo nzikirire eno emmanga ewa muzeeyi, ewa Samulaayi. Kale. Kale. Just ekyo kye mbadde nkugamba. Ekyo kye mbadde ggamba. Agenda kati agenda. Nabadde tannagenda. Leero takedde munnange. Kale ssebo. Kale bye. Nzija kyemmanya dakika nga 45 nja kuba ntuuse. Akutumidde. Yali mulungi. Agambye omukyaye. Mugambye oluusi obudde oba tolina. Obudde bubula ne ŋŋamba wa. Wabula kuyiriba. Banaye ate ennaku zino zaafuuka ekizibu, zaafuuka ez'embiranyi. Mbadde nsaba oba olinayo 2000 ozimpe. Mpeyo 2000 awo. Neme kutambuza bigere wano kubanga nja kukoowa. Luli wabanga okola ng'okeera kugenda. Nenkola buli kimu nenva ku mulimu. Oluusi n'abalwadde balekawo ku ddwaliro nenzija nenkola ebisigadde. Kati ate nakati tokyakola omulimu tokyalina ate era okeera kugenda. Kati nze ndabanga baggwayonoona akasente ko. Naye Maama Leti naawe. Kati ntuula awaka. Omusajja namanyira kukeeranga kuva waka ne ŋŋenda ku mulimu. Kale olw'okuba omulimu gwaggwawo ntuula awaka mbeera awo. Kale awaka sisobola kutuulawo. Wannema. Ekyo naawe okimanya awaka wannema okutuula. Buli kaseera mba njagala kuvaawo, si nkaluubirirwa nze gw'olaba okutuula awaka. Mu bulamu bwange kizitowa. Ndabanga ggwe abayonoona akasente ko ate ng'oba oluusi oba wandikakozesezaamu ekintu ekirala. Just thinking. Kuba ndaba kubanga ate okukwonoona ate n'ogenda ate. Awo nno ate oteesezza bulungi. Kubanga ate okukalinnyamu ntambulewo, nkalinnyemu transport. Ate nga sirina nti ŋŋenda ku mulimu kukola kuyingiza. Mutuufu kati katereke kaŋŋende kantambulewo mpola mpola. Kasa sirina kye mpapa. Onfunye. Ekikulu si kyakutambulawo oba kulinnya. Ekikulu kyakubanga ogenze kuba ne gy'osiiba okola wafuna omulimu. Ate naafunye omulimu. Naye oba tonafuna mulimu obonaabonera ki ng'ogenda? Lwaki tosigalirawo? Kati ntuula waka. Buzibe nga ndi waka. Awo obwongo buba busiimuuse. Oyagala nkaddiwe bukaddi. Bannange nze awaka sisobola kusiibawo. Ekyo naawe okimanyi. Sisobola kusiibawo. Omulimu gwali gwannyonoona nga nkeera ku makya 12 ne ŋŋenda mmanyi kudda ssaawa 3. Kati nze okubeera awaka kale kiba kimbeerera kizibu. Kimbeerera kizibu baaba. Kati nange oluusi nga nennyuka nga obudde bugenze kati nakomyewo Nkomyewo saawa 4 za kiro nga nnyina okuwaata emmere, kyokka ate jjukira nzi kati nze emmere, nze masannyalaze, nze mazzi, nze buli kimu, nze renti, ate bwe ngibonaabonera, ate bwe ngigula, ate bwe nkomawo, ate bwe ngifumba, ate nga tolina kyokola. Kati nate ndowooza wasinga osigalawo nonnyambako. Just nonnyambako, kubanga siga nti nno oba okola nti wafunye, eba nasoose kubuuza nti wafunye omulimu, nti nedda. Kati nga ndowooza oba wandisigaddewo nonnyambako. Nkuyambeko mpaate, nfumbe. Kale ku byawaka. Era ebyawaka byebyo, kubanga ogambye ate era olina ogiwaata, ate era olina ogifumba. Kati nze engeri gye omulimu gye gwaggwawo, maama, ntuule awaka mpaate nfumbe? Ekyo ngaate kiba kigenze wala, mukwano. Kale oyinza okuba nga gwoba okimisinterpretinze bulala, naye tekubadde nti oba owaate oba ofumbe, just kale kunyambako. Kuyambako muki? Kyogere, kuyambako muki, maama? Kuwaata kubyawaka, kwe kuwaata, kwe kwoza ebintu, kwe kufumba, kwegamba ntuule awaka naye jjukira munnange, omulimu lwakuba gwaggwawo, ebintu byonna nabigulanga nembireeta. Kati olwokuba maama gwe emmere, gwe masanyalaze, gwe mazzi, kati nange nyina kutwala buvunanyizibwa bwo maama, mpaate, nfumbe, njoze, nzijule. Leka naawe, leka naawe, leka naawe, gweoyambale ku makya okeere ogende, si kyekyo? Nimba sigenze kuyisa bivulu, mba ngenze kukola sente era zigenda okugula ebintu byawaka. Nkitegeera, oba ogenze kunoonya zikola byawaka. Kati nze nkomewo, okomewo, kulikayo maama, mpaate, nfumbe, maama tuula wali nzijule. Awo olimba. Nedda, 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 nedda. Olwokubanga sente za omulimu gwanzigwako, sikyafuna sente, ekyo kyenyina okukola, mukwano? Ha, kale, maama, siina kyakukola. Kati Ekooti yiino ate ndagawa? Nzunga buzunzi, nzunga buzunzi, nzunga buzunzi. Kati nkole ki? Kansigale awaka mpaate maama emmere. Ngenda kufumba mmere ki? Ngenda kufumba mmere ki? Si bye mbadde ntegeeza. Maama nedda, sookodde maama, nyabo, sookodde, sookodde.